our leaders in the faith, bakata baffe mu nzikiriza, the bereaved family of Mama Lucia, and all of you political and civic leaders, family ya Mama Lucia, namwe mwenna, my elder, Colonel retired Dr. Kiza Besigye, and all of you mourners in your respective capacities. Mukulu wange Dr. Kiza Besigye, namwe mwenna abakungubazi mu bitibwa byammwe. Thank you all for coming in your large numbers to honor a great lady. Mwebale nnyo era tubeebaza nti mwebale kujja mu namba ennyingi bwetyo. This compound where we are became home to the FDC through friendship and through association. Luno olujja lwe tulimu luno twajjamu era tuluzeemu lwafuuka lwa FDC olw'obumu n'okukolaganira awamu. For many years we came here and we were well received, fed and housed. Emyaka mingi nnyo tubadde tujjanga wano era nga tulya tunywa bulungi ne tusula bulungi waka wano. So today we come here as FDC to return thanks to Lucia for having a great family, a family that loved and cared. Era olwaleero tuze wano nga tuze kwebaza n'okusiima olw'obulamu bw'omugenzi Lucia olw'okubeera ng'abadde ne family ennungi era eyagaliza. But particularly this association was linked with my elder brother, with my mentor, Wafula Ogutu, whom we call Waf fondly. Naye obumu buno bwajja ku lujja buno nga bukulembereddwa muganda waffe mukulu wange Wambe Wafula Ogutu eyatulage ku okutuuka wano. So while speaking at the funeral of his mother, I would like to say everything that has been read and said about our mother Lucia was replicated in Wafula Ogutu. Ebyo byonna era njagala bategeeza nti byonna ebyawandiikiddwa ebisomebwa ku mugenzi Mama Lucia byonna bituufu ate byasukkuluma ate ne byegatta ne ku Wafula naye. A person of brilliance, Wafula Ogutu. Omuntu alina obuvumu ye Wafula Ogutu. One of the best managers we have had in this country, Wafula Ogutu. Omu kubakulu amaneja maneja kyafuuka kya Lusoga bamaneja abalungi ennyo mu Uganda mu nsi eno mulimu Wafula Ogutu. Wafula Ogutu is somebody who would create something out of nothing. Wafula Ogutu ye omuntu asobola okutonda ekintu mu kintu alibadde kintu ye n'agifuula ekintu. And I think at one time he was wealthy. You should still be wealthy. But in his wealthy situation, he's such a humble person. Ebiseera ekimu yali mugagga muvundu nnyo era yaliko omugagga era akyali mugagga naye mu mbeera zonna talagangako nti mugagga. Wafula Ogutu is a peacemaker. He loves peace. Wafula Ogutu muntu wa ddembe ayagala nnyo eddembe. When we raised our voices in our meetings in anger, he would be the neutralizing factor. Bwe tuba tuyimusiza eddoboozi lyaffe nga tuli mu kuteesaganya kwaffe nga waliwo ebitutakuttule bulungi ye ajja n'abeera mu maseekati n'atereeza embeera. It is very, very sad, the circumstances that brought Mama to her deathbed. Kibi nnyo olw'ebyo ebyaleetera ebyaviirwako Maama okutuuka okufa. Indeed, we were in the struggle. When Honorable Wafula came to Parliament, he found me. I had done 10 years, but he became my boss. In the 2.5 years of the last 5 years, I served in Parliament. Era omuntu wennyini Wafula Ogutu bwe yalondebwa n'atuuka mu Parliament yamusangayo. Naye olw'obulungi bwa Wafula n'ebikolwa bye yafuuka mukulu we ate mukama we era emyaka 2.5 nga yabaweereza. But together with us, because we stood for the truth, Mr. Museveni began to hunt us down. Era bonna olw'okuba bayimirira ku mazima Mwami Museveni ye yasigala abayigganya era akyabayigganya paka na leero. So in the election of 2016, a number of us were listed not to return to Parliament, and Museveni did everything
including deploying the military, senior officers of the military, money, and all types of violence to ensure that we don't return parliaments. Mukulonda okwabonna okwa 2016 Mwami Museveni yasalawo n'agamba nti bano n'awandika n'okuwandika nti ono n'ekundi sibagala baddeyo mu palamenti. Olw'ensonga eyo yasalawo amagezi gonna n'aleeta abasirikale abajaasi buli kasasiro yenna okulemesa era mu butuufu baabalemesa. You know that Dr. Kizza Besigye won with 52.8% in that election, and we say to Mr. Museveni, we are not going to tolerate this nonsense. We will swear in Dr. Kizza Besigye. Era okulonda okwo kwonna mwakimanya bulungi nti Dr. Kizza Besigye yawangula n'obutundu 52 n'obukutukutu obugwako, naye olwa Mwami Museveni olwamanya nti kiriwo ekyo n'abba obululu bale bagamba nedda ffe tujja kulayiza Dr. Kizza Besigye nga pulezidenti era yakyali pulezidenti ne leero luno. Twebaza. If Wafula and the team were not courageous people, we would have fled to exile at that time. Enti singa Wafula Ogutu ne tiimu ye tebaali bavumu tebandituuse kwekyo. We decided that we would stay here because this is our country and the responsibility of freeing this country is on our shoulders, and we'll provide the leadership and keep providing the leadership for the people of Uganda. Bagamba nti tetugenda kudduka tuve mu ggwanga lyaffe, tulina kutuula mu ggwanga lyaffe lino Uganda kuba mwe twazaalibwa, tujja kubeeramu era n'okununula ffe abalina okulinunula era bakyaliwo. When Mama Lucia collapsed, we kept coming to see her in a room inside that house to sympathize with the family. Maama ono we yafuna obuvune obwo tubadde tujja nga tumulambula nga tunolera wamu ne family nga tumusabira. So at this point I would like to thank the family for taking care of Mama. Mulwakadde kano mukkirize ntwala omukisa guno okwebaza efamily eno tikwebale kutwala obuvunanyizibwa obw'okulabirira maama. In one occasion I went and I asked, when I went to see her, I asked my elder brother Wafula, how do you manage to take care of Mama in this state? Lumu natuukako wano ne tugenda okulaba maama, naye bwe natuuka ne ndaba maama embeera gy'alimu najja emabega ne mbuuza mukulu wange Wafula nti okikola otya okubeesaawo maama ono mu mbeera gy'alimu eno. And he said, my sisters and her grandchildren take turns taking care of her. Yamuddamu n'amugamba nti bannyinaze ne bazzukulu baffe ne batwala akadde ne balabirira maama ono. That is how it's supposed to be in our African culture. Ekyo tekyetaagisibwa okubeera mu nsi yaffe ey'Abafirika bakadugala. That the young people take care of the old. This is a family that is a good example to every one of us. Eno family eno kyakulabirako kirungi nnyo eri ffe abavubuka nti ffe abalina okulabirira abakadde so si bakadde okutulabirira. It is therefore very sad that what is taking our elders and the people of Uganda day in, day out would repeat itself in the election of 2021. Kyewuunyisa nti ekitwala abakadde baffe ne bafa ne babonaabona mu mbeera zonna ze mulaba ate ne mu kulonda bijja ne mukkiriza ne babikola. A number of things distinguished themselves as the ills of this election. Ebintu bingi nnyo, ebisobi bingi nnyo ebyalaga ne byawula nti waliwo ekwedene nnyo mu kulonda okwa Uganda wano. The deployment of the army and violence. Okuleeta abajaasi bangi nnyo mu biseera by'okulonda n'okukuba abantu n'okulwana n'okugulirira. Money being brought from the treasury and deployed to buy votes. Sente zonna ne bazigyayo mu magonika ge bazitereka zijje zigule akalulu. Falsification of results and blatant overturning of a win of an opponent and so as to advantage the person in power. Okukyusa obululu bwe balonze ne bateekamu obulala ne balangirira abatali batuufu
ne basalawo eba bitwala eggwanga lyaffe. You know that I ran as a presidential candidate without shoes. Mukimanyi nti ye mu kunoonya akalulu ke yanoonya nga atakulira emmere enkoko eyayononera enkoko eyitwa. A few days ago I put back my shoes. Yanoonya akalulu ng'azira ngaito ayimunange gwe gawa yabaandika neire mu ngaito yange. But I am going to remove those shoes to ensure that we free this country and get Museveni out of power. Era kaito wano ngali mu ngaito. Alita kuirayo alitole mu kabiri. Alita kuba amekaswa lero watolera mu ngaito di. Kabona ku Museveni kuntene yabufuza wa president. I am sure that even those who thought that an election by itself would bring change to this country because they are young, because they can sing well, because they can mobilize, have been proved wrong. That what Dr. Kizza Besigye has been saying about elections in these many years of his contesting is actually true. Museveni cannot be simply removed by a piece of paper. Kigiye kuliko dindi n'abo babeere balowoozanga nti Dr. Kizza Besigye bazaana kyokweko ne Mwami Museveni nti boona munange kyabagemyeku boona bali kulira magenge aye ekikyalaga ki nti ffe beene tukaali bavubuka tukaali n'amaanyi era tukyasobola tusobola okwegatta ne tuwononola eggwanga lyaffe. So fellow members, we now have to engage the next gear. Nti bakungubazi bannange kati yesaawa tuteekemu giya buldoze etolayo okusiki. And I have heard you asking about Plan B. That we have always talked about Plan A and Plan B. I saw you starting with Plan A here. Rangi kumwe mubadde mubuuzanga banaye Plan B twatandika ne Plan A ne mugamba twagala Plan B naye leero abalabyeko nga mutandikiddeko ku Plan A kagirabira wano. We should make election thieves, including the chief election thief, Mr. Museveni himself, extremely uncomfortable. Nti kyayagala kyekiriwa ffenna tuteeke obunkenge kwabo ababbi b'obululu ne mukama waabwe mwennyini watuuka awantu tumuboole. You know that I was beaten wherever I went. Mukimanyi bulungi nakubibwanga buli wonna we natuuka. I have got scars and swellings from that brutality. Nina obuvune, nina enkovu nnyingi nnyo ezatuusibwako ab'okwerinda. Our lungs, together with my team, were filled with tear gas on a daily basis. Ye ne tiimu ye yonna eyatambulanga nayo emmere yaabwe yali tiyagaazi ekyeggulo ababaga b'amasasi. But we would sleep in the police in the night, and in the morning we would be in the field speaking to Ugandans. Era ekiro basulanga ku poliisi ku makya nga bazigereramu kwogera ne bannayuganda. So Honorable Wafula, after all of this is done and settled, we still need you in this struggle. Era Mwami Wafula bino byonna bibaddewo ebyo byonna ebikubaddeko mu mwaka guno n'omwezi n'emyezi zino ebbiri bibaddewo naye tukyakwetaaga mu kulwana ku lutalo tukyakwetaaga. And even if some of our political friends have said we will give him up to 1 year, we've been waiting for 20 years, we can't give him even an extra day. We begin now with our Plan B. Eriyo mikwano gyaife netulwanagana nabo baga katumuwoyo omwaka mulala ife tukumya ku myaka 2 omusana yalemeraku yakuukaiko. So ife tulitandikirawo Plan B. We are not going to walk into the election of 2026 like sheep that are being led to the slaughterhouse as if we do not have heads. Tugenda kukkiriza tetugenda kukkiriza okutuuka akalulu akabiri 26 era nga tukulembeddwa nga batutwala ng'endiga ze batwala okusala ng'endiga ze batwala okusala nga tukudola ngedda. So as you start with your Plan B here, we as a party will be making announcements in the course of next week on the direction that Ugandans need to take in order to liberate themselves. Nti gali tugenda otandika pulani yaffe B tugenda bategeeza mu wiiki eziddako awo
tetuzzaako buli omu abeerewo ng'akimanyi. Wafula, your advice and mentoring was not in vain. And during this funeral, I want to specifically thank you for bringing me up politically. Mwami Wafula, mubeere eno gy'olemu wadde ali musinyogereza omuziralo guno munaana. Mu mbeera eno gye tulimu tukutegeeza nti tuli naawe tetugenda kulekulira naye tetwagala tutambulire wamu tubeere nga tununula ensi yaffe. I want to inform mourners that for me to become president of the FDC, Wafula was a cornerstone in that plot. Mwami Wafula njagala bategeeza abakungubazi nti omwami Poa okufuuka president mu kibiina kya FDC yali afunye okuwaabulwa n'okukuzibwa ne mwami Wafula. It is also true that for me to become the presidential flag bearer of the FDC, this was encouraged by the Honorable Wafula Ogutu. Nti ye okufuna obuvumu n'okutuusa okumulonda nga ye akwatidde ebendera oba okunoonya akalulu nga pulezidenti w'ekibiina kya FDC yali mwami Wafula eyamuwa obuvumu n'okumutegeeza. What the FDC has demonstrated is that we have got leaders in excess. When Dr. Kiza was not running, Poa was happy to run. And the next time it would be another leader. We are not like NRM that has ring-fenced the position of the leader of the party. Nti fenga aba FDC mu biseera Dr. Besigye we yalinga ye mukulembeze w'ekibiina kya FDC era twalina abakulembeze bangi. Era na kiseera kyatuuka ekisenge ne kivako n'avaako omulala n'ajja. Ne Poa naye ekisenge kyatuuka aveeko omulala ajje. Fe aba FDC tulinga aba NRM olwafuuka emera mu kintu. The man who came here is one of those who betrayed this country. 317 of them. Omwami aze wano y'amukwawo abalya mu nsi eno olukwe. They changed the constitution to allow Mr. Museveni to run another term. If it wasn't for that, this Mr. Museveni, who has overstayed in power, would not be in the ballot paper of the 14th. Bakyusa Ssemawango w'eggwanga ne bakkirizisa mwami Museveni ne bagikwatako kagambe ne bakkiriza mwami Museveni okubeera nga abeera mu bufuzi mpaka kufa. Singa tebakikola, singa kati musajja ali bakikola n'omugogo alunda ntezi. My final call is to our colleagues in the opposition for them to pull in the same direction with us. Nti okwola kwange okusembayo kutegeeza banna bonna babagala enkyukakyuka twambale nga tuyemu tununule eggwanga lyaffe. What happened in Bugiri with the mayoral race of my brother Luba was scandalous for the opposition. Nti ekyaleese oba ekyalabise mu kulonda akalulu aka meeya mu municipality y'e Bugiri kyalaze nti baagala okutugoba ku ground n'okutumalawo ffena ab'opposition. Scandalous muterese muti. Was scandalous. Beeyawula kyali kiswaza okubeera nga meeya w'ekibuga gye baleeta ye FDC. As I finish, I want to pay special tribute to the church that has stood out and voiced out on respect of human rights and democracy in this country. Era ayagala kuyimirira wano atuuse okusiima kwe okuli special kw'enjawulo ennyo eri ekkanisa ezayimirirawo olw'okulwanirira eddembe ly'abantu n'eddembe ly'obuntu mu ggwanga. When a Catholic priest or a reverend from the Anglican Church speaks out, they give us energy to propel this struggle forward. Era abakulu mu ddiini bonna bwe bayimirira ku bituuti ne bayimirira ne boogera bagamba nti bannange bino si birungi muleke bannange bino si birungi bye mukola mu ggwanga muleke abantu bonna banoonye akalulu nga kyenkanyi tebali kutisatiisa nabo bafuna amaanyi ne bagamba aha awo kutuyambye ne beeyongeramu.
As I resume my seat, I know the introductions were done but not very well. I would like the Honorable Francis